Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero njagala tutunuulire emiziŋŋoonyo egyo giyitibwa miziŋŋoonyo. Vidiyo eno yammwe mu abaana abawala abakula. Vidiyo eno abaana ejja bayambako abaana abawala. Abaana abawala abo be mulaba naddala b'omu kibuga tebamanyi kye bayita miziŋŋoonyo era tebamanyi mirimu gya miziŋŋoonyo, gikola mirimu ki ku nsonga y'okufumba. Emiziŋŋoonyo gino mikulu nnyo ku nsonga y'okufumba emmere. Kasooke mbabuulire abazadde okusoomoozebwa kwe nalaba. Nalaba omwana omuwala yali wa myaka 13 ng'agenda mu 14. Omwana oyo yakola ekyewuunyisa. Yaddira amatooke ge yakozesa ng'emiziŋŋoonyo. Atunuulira omwana ne ndabira ddala ng'abaana abawala beetaaga kuyamba nnyo nnyo n'amaanyi. Mutendeke abaana bammwe. Omwana w'omuwala waweza emyaka 8 tandika omutunuulira, tandika omutendeka ensonga ezo ez'okufumba. Ndi ku mwana oyo omuwala gw'olina ewaka, beera ng'omutendeka. Ebiseera ebisinga abazadde buli w'obeera n'omukozi ewaka mugayaalirira abaana abo abawala okubayigiriza emirimu egyo egigenda obbayamba nga bagenze mu bufumbo. Ekyamazima mulimu emirimu gy'olina okwekolera ewaka wadde olina omukozi. Mukimanyi bulungi omukozi asobola okufumba emmere omusajja n'etamuwoomera, n'ebeera nga yaggete, n'ebeera ng'esiirira buli kaseera. So omukyala oteekeddwa okwekwatira mu mmere eyo n'ofumbira omwami wo n'awoomerwa. Ekyo mbabuulira naddala ggwe omukyala omufumbo, ndi ku ggwe. Bw'oba oyagala omwana wo aleme kufuna kusoomoozebwa ng'afumbiddwa, beera ng'otendeka omwana oyo ebigenda omuyamba. Njagala tutunuulire emiziŋŋoonyo egyo. Ndi ku ggwe omwana omuwala akula, omuzadde osobola okuteerako omwana ka vidiyo kano n'abeera ng'akalaba. Egyo giyitibwa emiziŋŋoonyo nga bw'ogiraba. Bw'oba ogenze mu katale okugula endagala, gamba oyo aguzizza endagala nti njagala n'emiziŋŋoonyo. Emiziŋŋoonyo egyo aba tagirina, mugamba akuwa ekikolokomba, nja kuba nkibalaga nakyo. Kati tunuulire emiziŋŋoonyo. Emiziŋŋoonyo egyo w'ogituusa ewaka bulungi nnyo, ogitereeza bulungi nnyo nga bw'olaba, n'oluvannyuma n'obeera ng'ogitemaatema ogitemaatema. Bw'omala ogitemaatema oteekeddwa ogiteeka mu ssefuliya nga bw'olaba. Ng'ogenda kufumba emmere gye tuyita emmere ensibe, oteekeddwa okubeera n'emiziŋŋoonyo. Emiziŋŋoonyo egyo gye gisooka mu ssefuliya eyo nga bw'olaba. Bw'omala ogiteekamu n'oteekamu n'amazzi bulungi, n'oluvannyuma n'obikkako akalagala nga bw'olaba. Bw'omala okubikkako akalagala, tuuzaamu emmere eyo gy'osibye obulungi. Ogwo gwe mulimu gw'emiziŋŋoonyo egyo. Abasinga mutera kufumbisa buti wamu n'ebikolokomba. Emiziŋŋoonyo egyo gye gisookebwako ddala ddala. Kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.